lwa kola luti olwo. Olo luyimba ani aluyimba olwe bubba. Bamita bakumba Dorothy. Bakumba Dorothy si King Sheba. Ni King Sheba. Ne King Sheba yalimu. Ata Shamimu lulia bya kila wai. Shamimu. Shamimu kati walwe ni nye kadwalwe pia. Aha. Nasubia sent. Kaderi yeliwe ya kusubia sente Sheba. Eria Shamimu. Kaderi yensoso okongera. Aha. Then netubao ne pia. Shamimu. Shamimu Asfa. Asfa. Ochari jukira. Assalamu alaikum hajati. Eryo lyakube mmere wasaha. Ne mukunja alabika ye yakubalira mnagamba kati wetume amanya. Manyage. Ekitegeezo gajjayo mu kisiibo nga kiwedde. Olimbya bulungi nawe. Ne bangamba wakube mmere ku olwo kyali pirawo yali musufu. Nenga kapirawo kali maanyi. Akamonda akagwa mucyera ako. Naye nze njagala mbulire yayimba akaloboozi akoze nina buba. Gwe njagala mbuba. Tibanga tika Sheba bambya soba. Kati ebitufu babiyimba batya? Uye dobozi lya Sheba we likuze. Kitufu ono Shamimu kati ya yimba si Sheba. Shamimu ya yimba. Nyina kyenneetaaga. Sawa kati efoko lyali ekakasa akuba n'akubuuza okyalina ky'oyagala. Awo si kyabanja. Kakati omulwadde ye gwe wagenda okulaba luli mu ddwaliro byagenda bitya. Luli mukunja yali kuyita mu ddwaliro. Wakizuula nga yali yeerwaziza. Oyali mukwano nga gumutembye na Sheba tewagenda kumuwa kabugu mukwolwo. Oya itake wo omuntu omu mujjawo. Oli mu mudu sikutira mudu na mujjawo. Nenga mujjawo munyirivu. Bomanyi bameka kitegeeza abaliga. Nedoboza alisala tayagala kwogera ku ebyo. Sheba kati tuzaako luyimba ki? Tuyinayo kali kali ak'oluzungu. Kozi kagenda katya? Akonjagala tuli ka recording. Joel, kagamba katya kali akayimba ka Sheba. Aha, no matter what I do, so what I hear way to. Joel, nedo we mula. Wama katereze Sheba. Oli atuwe mulira mukayimba ka kalungi. Naye olwaleero njagala tukolewoko ku njawulo Sheba abantu bano tubakakase nti oli muyimbi wa ddala. Owulira nga bwe ngamba. So no matter what I do. Njagala obeere nga toyimba oyogera bwogezi bigambo ebyo eby'oluzungu byatuke. We rwekwatira we tujjo duterereza muno tulinamu abaasoma bamwana soda. Mulwaga yakola interview ku muzungu ng'omuzanyisa.
Aha, no matter what, tutandike nao nga tuogera bwogezi. No matter, aha. Ako kagaye. Kati gwe kayimbe mpola mpola nze nkazi mu bigambo. Waiga kuyimba si kuogera. No matter where I do. Ah!